Bimba ngeda musaluni
haino kumamu. Katika nzo msida nini vili ze nino kuwa nazo. Nse sina kuwa nazo. Bimba ngendo kusibe mvili. Sisiwa mvili zita ingira mumazi. Nino kusibe mvili ezi bimba nabia zi ingira mumazi. Mumazi. Kukati sina genda nyo kukulika vili. Kukulika vili. Haino mama. Oh, nino kusibe mvili bezi tenya. Mbuna wa umtuwa kukua kukula che. Kukua kukula mungi. Ate envidia zanga zistea kuwa nyo na avidi mtu. Banga ya kare envidi ngachi? Bantu. Ila zembela na sisi bantu. Emansi bia suwa mubu swahili obutonto no wangu. Gwenji wangu amazi ni ubanga kukula che. Mabutu kula. Ila na ema ngeze msaroni nga kunobu uvili wangu obutono. Mfayu nga ndi smart ya nangambo lipo. Uyo la mkabulu unji. Ila buwaya gala. Ila buwaya gala. Kweyanziza nyo, mwena abawo gide Minibuzz musalawo okwefiriza ebintu bina tutambulako namwe. Tukuga mana wali eyo yina bw'olaba Minibuzz yingira bwingi. Minibuzz seba ya bibuuzo, tuba tunyumyamu bunyumya ebiteeso biri mu mutwe w'abantu. Era w'ogirabira tula butuuzi tube nga tukikwasaganya ffenna. What is this that you are putting on? Hair. Don't you like it? Ain't you been in the salon? Yes. Don't you see that it's new? What's that? This is Peruvian hair, like it's on Vogue. Peruvian what? Peruvian hair. New chimaiti mwabakazi mole sobuzibu wano. That's why demons are everywhere. You people just put on things on your head that you are putting on hair. Temanya bidu jebiava. Muke name importing a bin to be a folk very one. Jehovah demons are everywhere. Pastors, Bawadimu, Reverends, Basabine Mizimu, Mizimu Jiremede Mubantu. Please, can you go back and change that hairstyle? Dixon! Go back and change that hairstyle. If you're not I'm your husband, I do like that. Yachirawane Mizimu nga jejino ndola jino nye virijia zonga tejira vika. Sagala, sagala. And you never get a furuko of furuqua. She can't do it. Diane. Yes. Mutawanachi. There is no problem. Yeah? I've come back. I'm hungry. I want to eat. When I told you to go back to the salon and change the hairstyle, ogeza kunywa bunyinjaga nakugwa daru. Auntie, you didn't want Peruvian, so they said this was the next best thing, Nang. I want natural hair. I want natural hair. Kati maura macho mularu no muntu adinomu. Nza sibyagala. Sibyagala. Go back to the salon. But what was so well of keeping a natural hair? Ziberenga ziriziti, sala shaulini. Auntie, I don't have money. Ah. What? Sibia Gade. Sibia Gade. You don't want to show up to your heart to die. Yes. E. Katizum to Banago, Overotan no moon to Nako impressing. Wow, Mandy Delsa. Straight Musaru. Dixon! Ah, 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 ah. Kumpula, ya chizara gumba, imanikidwa nyonga family planning, elanga tuwe guzarachi, omwendo kwa wachara, basingo mungi, sampo kubuli chikumi, bako zesa enkole nunga abambi babo, tebamanyi, atesa wafeba gambe, chifa kukubanti, ukutategira gana mmaka, echo kubanga, abachara, abamukule, abainzo kwa bainamu MPCMB, omchara ya tunyonyo daba mbaine, mizezeze, ejo kubaliganti obutaya gala kuzala bana bwacho bwacho songa necho kubanti bambi abamu baba besa sira bulumbe bayita mu kuzala nenga bagambi chande bali cha kufunanyizwa ne mutula ngo muchala no nyonyolo mwami wona omwami ne mugerezeganya ne mutegeraganya ku nkola ne mutegeraganya ku nkola chi je mugendo kubanga mu planningira abana abamwe ka
tukome wano wabula tubagamba olunaku olw'enkya bannaffe ab'ebusaabala tugenda kuba wammwe era nga Minibuzz tugenda kubeera eyo namwe omugirabira yimiriza buyimiriza otule otuwe endowooza yata kumi napera tukumire sigadde ndi omuziranjevu nantambi Juliet wamule munanasula bulungi twandibadde tuteesamu nga ffe abakyala bafumbo oba abafumbo bonna ne tukaanya mu byakuzaala eggumba nga family planning abazungu bwe bakiyita twegaane tugenda wamu mu ddwaliro oba mu badokita ne batusalirawo ekyokukola ne batukebera omusaayi gwaffe ng'omukyala ng'omwami wo waali awo ne bamanya omusaayi gwe gwetaaga mpiso oba gwetaaga family planning oba tegwetaagisa ne bababuulira ekyokukola twegamba n'omwami n'avaayo nga amatisidde ne tuddawamu n'amanya nti kyokola akitegeera oba oli mukumira ddagala aba kimanyi nti omukyala wange amira ddagala saabwezi tikamujjukizeeko oba nakugamba ekisampu ti naalongo tonaaba kumira eddagala lyo n'akuwulira ekyokukola twegamba kyandibadde ekirungi nnyo kyesobola kuwagiramu mu family planning ng'abaana ba ssomero tekiba kirungi oba okyasoma oba tonaaba kufuna omubeezi wo okugenda mu bya family planning.